Rabat vası, açısı okan, ateketi iken var mı babi? Sosi, batıbekira. Şimdi de çıçak, şimdi de çıçak adıbı. Ama ne var veren o moruru, o kuvun kanıda, o yoruska. Çok bir, emin de, sen de sen de sizin onu çendire gelinme, ne de çak adıbı ağla. Çoğu adın kayana, ne kuda, ne soğudu. İnsa, yok pandemi emin de, sen de o kugurelere, vaska ve mali o kuru, ne de buna yezibuva, evvel yaklaşıbıva. Onsodu, mutlattı, onu dünyadan içeri kabakka. Obwetoowaza si bino bya kwezinga. Abantu balowooza nti obwetoowaza bw'osanga abakulu ne weezinga ng'ate tobawona kitiibwa. Abantu abamu bwe bakola obwetoowaze kwe kussa ekitiibwa mu muntu oyo atayinza kukyusa mbeera za bulamu bwo. Obukkakkamu obw'omuntu nagwo musingi gwa buntu bulamu. Tetwagala bantu babuubuuka. Obwesimbu oba obwerufu buli lw'osanga omuntu ng'akukutakukuta. Lwaki okukuta? Kiki ky'okweka? Agala okukuuma obutonde kya buntu bulamu kusumikira bikulu nnyo kubanga bimulambika bulungi ku ngeri gy'ayinza okweyisaamu ate n'okutwala obuvunaanyizibwa bumukwasiddwa awatali kuwaganyala ekkanisa n'obuwonga batabaganye mu kugunjula omuntu okuva ng'azaayiddwa okutuusa mu kufa era n'okusikirwa okulembeze bwebifa bwe bufuula eggwanga lyaffe buganda eggunjufu ey'ebyenjawulo mu nsi yonna newankubadde nga kikulu okulunganizibwa ebiwandiiko era n'amateeka kikulu nnyo okunyweza empisa zaffe mu baana n'abazzukulu nga tuyita mu mpisa emirimu engero ebisoko n'ebirala nga bajjajjaffe bwe baakolanga